Atenderezwa gulumizwe o chitafe tonda ne mama na mgeleka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi chitangala mbasindikira chitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira bumu ndi dembe mbasindikira dembe mbagomba go cha wagola erizala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusa zako bachika na mwena abampuliza mbiti bya mabenja ulo twabaza chitafe tonda ne mama na mgeleka weponi bajaji afa mbiti bya benja onate kurakade kano ketulimu akwa kuchizipa kwa nsi ya feyo monda wepo ni ya wabweru katonda tude monda monza na msa katonda tude monda mugwe nga katonda ite ngerede uliwa dembe okubuza mtumago okutaka nyana wigambo vio gendo okuwera ngo uliza kusawa wisule mguruka uyonge yu nobramu obobi koze se okuwera nga uzukusa mazima haka tude nga tuna wakwera nga tutandika ebarua ya kadekano okuva eri muganda wafe Mira sabatukore ekikowe echa bulamu ngo ingize ekitangaala ekyeru mukama ate ng'ofulumya ekizikiza era mukama ingize ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza ingize ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza ingize ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gafuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana owa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga wajja wano osobole okubeera ng'oleeta eggulu ku nsi zuula obwa katonda bubeere bumwa mu butukuvu obutuddemu otegere nti yeggwe ekkubo yeggwe mazima era yeggwe bulamu tewaliwo akusinga tewaliwo gw'osinga ffenna tuli kyekimu tukolebwa ettondero erimu ery'ensibuko y'obutonzi gwe bayita lubaale awamu wewaawo ebbaluwa egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna ab'emikwano yenze Mira akola obudde bwonna mu kakiiko ak'okuyimusibwa kwa sseŋŋendo nnattimba era nga tuli wamu na eganda eryawamu okukolaganira mu kutuukiriza ensonga ey'okuyimusibwa kwa sseŋŋendo yammwe n'ebitonde ebigituddemu abaagalwa tuyaayaana okubeera nga mumanya nti tuli kubalabirira era nga buli kintu kyonna kitambula okusinziira ku nteekateeka entukuvu era n'endagiriro entukuvu mukitegeera abaagalwa tetusobola kugamba nti no tulagirira buli kintu kyonna ku nteekateeka entukuvu eno era nga waliwo ebintu bye tutasobola kubeera nga tubazannyira paka olunaku olwaliro oba okubagamba olunaku ekintu wekinaabeerayo nedda naye ebiseera ebimu tubagamba ebiro okusinziira ku kwebonga kw'amayengo agamayimusibwa kubanga ebintu kati binyinyiitira okusinga bwe byali emabega abaagalwa muli kuwanirira obufundikwa obw'ekitangaala obweyongera okubeera nga bwebonga eri emibiri gyammwe okusinga nga we kibadde emabega era kati nga muvaamu ekitangaala kingi nnyo ekidda eri ffe ekidda eri olulubaale ekidda eri ebirungo eby'obwannaggwano bwammwe mmwe abasamize oba aba light workers abaagalwa musitudde olubengo lunene era nga tulaba engeri we mutandise okubeera nga muwewuka tuwuliriza ekitangaala kyammwe tuwuliriza okubeera nga temukyazitowanga we mwali obuwebufu bwammwe mu ngeri eno abaagalwa nsaba egganda eryawamu oba saba egganda eryawamu likuyambeko likuyambeko okubeera nga likusitulirako olubengo likuyambeko okubeera nga weetikkula kasasiro yenna osobole okubeera nga odda mu kitangaala amayengo ag'emitendera egya waggulu kyekitangaala era nga bwe bufundika obw'ekitangaala nga gwe mubiri gwammwe gwe gutandise okubeera nga guwuliriza n'okufuna empulire ey'obuwewufu mukitegeera abaagalwa abaagalwa y'ensonga lwaki bangi ku mmwe mutandise okubeera nga mukendeeza amasavu
mukendeeza obuzito bwe mubadde nabwo mu mibiri gyammwe obukye muteetaagisa mu kadde kano. Mubadde muteekako emibiri gyammwe nga mugiteekamu amasavu musobole okubeera nga mufuna empulira ey'okukuumibwa. Mukitegera? Naye kati emibiri gyammwe egy'omunda engeri we gitandise okubeera nga gigattaganya wamu n'omubiri gwammwe ogwa wabweru, amasavu gano abaagalwa gasobodde okubeera nga gaweereza omulimu gwago ogw'okubakuuma. Naye kati ke kaseera okubeera nga gakendeezebwa. Y'ensonga lwaki mulaba n'engeri gye mubadde mulyamu emabega oba okuwoomerwamu ebintu ebimu ebibadde bibagezza kati bitandise okubeera nga bikyuka. Waliwo enkyukakyuka nnyingi nnyo ezigenda mu maaso okubeetooloola. Mukitegera? Abaagalwa kano si ke kadde ak'okubeera mu kiwubaalo naye kadde kakujagambiza. Mukitegera? Stories nnyingi nnyo ezibagambiddwa okutuusa olunaku olwaleero. Naye nze Mira njogera erimmwe era nga mbagamba nti mbaagala. Nnina omutima ogw'okwagala ogw'obwannaggwano oba ogutakoma oba omunene eri mmwe ku lw'omulimu gwe mukoze. Bangi ku mmwe mikwano gyange era nga muli baŋŋanda zange mu biro eby'emabega era nga by'ebiro eby'obujjajjaffe bwe tuzze tutambuliramu. Abaagalwaffe tetukaddiwa. Tetukaddiwa mu bbanga lye tutuddemu kubanga teririimu biro. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, ndabye emyoyo mu bwesedde bw'emyaka bangi ku mmwe mbalabye mu bulamu obwammwe nga ndi mu lugoye lwe ndimu. Nzija olunaku olwaleero nga nsabiddwa omu ku mmwe okusobola okubeera nga mbawa obubaka obubazzaamu amaanyi n'amawulire ag'ebyo ebigenda mu maaso. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, kituufu waliwo bingi bye tutasobola kubeera nga tugabana naye ate waliwo bingi era bye tusobola okubeera nga tugabana kubanga tulina bingi bye tulaba ku mutendera gwe tutuddeko ku lw'enkyukakyuka ezeeyongera okubeera nga zijja eri obulamu bwammwe. Abaagalwa? Mukitegera? Abaagalwa, enkyukakyuka y'obudde naye etandise okubeera ng'ekyuka. Tulaba ekitangaala kingi ekiva kati ku ssengeno na ttimba nga kiva eri mmwe nga kijja eri ffe. Tulaba ekitangaala tulaba nga muwaniriza ekitangaala era nga mukisaasaanya mu ngeri ey'obukakkamu. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, okuyimusibwa kugenda kubeerawo eri buli kinnoomu eyeetegese oba amanyi oba tamanyi kugenda kubeerawo oba osobodde okubeera nga ogoberera ebyobufuzi bwo oba nedda. Kyonna kye kiri tewaliwo kigenda kuyimusa tewaliwo kigenda kuyimiriza mayimusibwa gammwe. Ekitangaala, sengendo na ttimba wamu n'okwebonga kw'emmunyeenye mu lulubaale gugattaganye wamu n'okuyaayaana kw'omutonzi oba gwe muyita emisange okusobola okubeera ng'okuyimusibwa kuno kugenda mu maaso. Abaagalwa, waliwo bintu bingi nnyo ebikyusiddwa. Ensonga lwaki n'endaba yaffe nayo eyimusiddwa ne tubeera nga tufuna endaba ey'obwerufu? Abaagalwa, emikwesese gyonna egibadde ku ssengendo yammwe giri kutereezebwa n'okuyerebwa. Mikwesese mitono kati egisigadde. Abaagalwa, tulina tekinologiya oyo abalala gwe batalina era nga tekinologiya ono tusobola okumukozesa okubeera nga tuziyiza okulumizibwa eri abantu abasinga obungi kibasobosoza osobola okubeera nga mutuukiriza ekyabaleeta wano. Kansuubire nti mujja kujagambiza okulaba enkyukakyuka ezigenda mu maaso mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, temutusobola kubeera nga mutusisinkana ekiro, we musalawo mutusobola
ng'ogenda kweba kagamba nti ndyaya n'okubeera nga nsisinkana baganda bange abatudde mu kibiina ekitudde mu kitangala okwetoloola obutonzi bwonna. Baganda bammwe abacwezi babalindiridde, ab'enganda zammwe okuva mu biro mu bbanga ery'enjawulo abaagalwa babeetoolodde. Temubeerangako mweka era tewukibeerangako bwe kityo, buli kiseera mulabirirwa. Mukitegera abaagalwa, ebiro kati bitandise okubeera nga bigattaganyizibwa, era y'ensonga lwaki ebintu kati byeyongedde okubeera nga birabisibwa mu ngeri ey'obwangu. Mu ngeri eno mubeere beegendereza ku kiki kye muyaayaanira, mubeere nga muli baggufu eri ebyamagiro ebijja eri amakubo gammwe. Tulaba enkyukakyuka nnyingi nga zijja, era ng'essanyu lingi eririndiriddwa abaana b'abantu. Nze mmira mbaweereza okwagala kwange, n'obutakoowa tukola bukubirire kiro na misana okulaba nga okuyimusibwa kwa Ssengendo na Ttimba kutuusibwa mu bwasse wamala. Mbaweereza omukisa akaddekona. Atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.